Bannange, mbalamusizzaako yonna gye muwangalira, gye musinzira okutulaba n'okutugoberera. Omanyi engulumbanyi yeeteramusa bantu, kubanga ekyamazima ebeera yeemanyi essajja nga egamba nti ndi nassajja ng'omugomo ogutta ensonzi n'obuyamba, naye siyinza kukuma kkungu omubotongo lyakuma mu mulyango. Bagambe nti nno ono ate atadde kugwaka, yeerabidde ogunyooka. Nze Munnabusiro Saava Bosa Musisi, era olw'okuba nti akadde katutwalaganya, sigenda kwogera bingi. Nfaananeko munnange oli gwe bayaluza omukalo gw'endegeya, ngenda kubayitiramu mangu mangu, naye nga mu kanyomero kano lindirira. Leero ennaku z'omwezi enzingu 8. Lunaku lwa Mande oba Kazooba. Kati mu katundu kaffe omwezi gwa Ntenvu, omwaka 2025. 8 Ntenvu ku 2025. Akanyomero kano lindirira nga tweteekerateekera ekyoto ky'abasalaziba ekinaabaawo ennaku z'omwezi 21. Omwezi guno. Omwezi guno gwennyini. Gwa Ntenvu. Gwa Ntenvu, wano ku Sampro Hotel. Basebo ne bannyabo, tubakowoola nti mujje mu bungi, mujje mu bungi, musome, muyige, mubuuze, mumanye, kubanga eyetanira yafuna, ate yetegereza yatta omuzira. Naye nga nze ndi muwandiisi wa bitabo, nawandika ekitabo Bassekabaka b'Ensi Muwawa kya 30,000, Enjogera z'Abaganda n'Engero Ensonga Emuziba kya 60,000, Olulasa ng'emululaba wali emabega lwa 10,000, Olulimi Oluganda n'Ebigunjiddwa ku mulembe Mutebi nalwo weeruli 30,000. Waliwo n'ekitabo ekyo ekiyitibwa Effumbekero ly'Ebisoko bya Ssengula 2022 kya 30,000. Byonna ku 25,000. Oyita ku 0781 599 343, 0781 599 343. N'enteekateeka ziri zembategezezaako ezikwatagana n'ekyoto ky'abasalaziba, bw'oba olina kye weebuuza, era yita ku ssimu eyo 0781 599 343. Naye sirinzeka, mukulu Kanoonya Juma waali wano olwaleero, ogenda kusomesa ku kiki? Weewaawo, twajja Buganda kulya nnyama, gaali maddu agassa emmandwa emasajja. Ate era twajja Buganda kulya nnyama, gaali maddu agassa abasese Nakasero. Bannange, mwana wa mulunnyanja asuubira kya ssebaanadda, so nga engege zaamuliddemu dda amaaso. Mbataddeko abiri ow'ettulu g'ateeka ku basengezi, anti ogummuka gwe gukuwa ensogola, nawankubadde guwedde mirembe ate akiina muyiisa. Nze Kanoonya Juma, omulangira w'Ebukerekere, neddira Mamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka, era nsibuka mu Kabaka Bukulu Kimale Mpaka Ettumbaali mu ssaza Busiro. Bassebo ne bannyabo, njagala okubategeeza ng'ennaku z'omwezi 21, omwezi gugenda kuba guno gwennyini ogwa Ntenvu, omwaka 2025, ku Sampro Hotel tutegese omusomo oguyitibwa Ekyoto ky'Abasalaziba. Omusomo guno abato okuyingira 500, abakulu 20,000. N'olw'ensonga eyo, mmwe abaagala okubateekerateekera emmeeza, ojja kuyita ku nnamba yange ey'essimu eri 0751 47 69, oba oyinza mu ngeri ey'enjawulo okuyita ku ya mukulu Musisi Bosa Jofule Munnabusiro. 0781 599 343. Weewaawo. Kakati no mu mbeera efaananako bwetyo, njagala okubaasira kubanga omusamavu w'amaanyi asira kasoobo. Era bettire. Naye ate era teweerabira naawe yeetaaga ekitabo Entabiro y'Oluganda Olw'edda, ndi muwandiisi, kigula 60,000 ku 0751 47 69. Musibosa Jofule, tugenda kwogera ku byalo bino, ebyalo bino. Ebyalo Kuliko Kazinga. Kazinga, ate n'ekyalo ekirala kiyitibwa Mugongo. Mugongo. Ku lutalo olwaliwo ku mulembe gwa Kabaka Bemba Musota, nga baagala okumujja ku Naggalabi Buddo kwe yali awaŋŋamye, kwe yasinziiranga okukooza Abaganda akagiri. Akagiri. Abaalulimu baali basajja balwanyi abaali bakulembeddwamu Kintu, naye basala amagezi mangi nnyo okulaba nga batabaala Bemba Musota. Kati ebyalo bino biri ku luguudo lw'e Nakawuka. Kojja osanga Mugongo, bw'onooyitaayita Mugongo omwo mujja ogwira ku kyalo kye bayita Kazinga. Kaakati kwaliko omusajja gwe bayita Nsereko Kalamazi Namwama, kwaliko Buddo Senaakiro Buddo, kwaliko n'abalwanyi abalala. Bagamba nti okusobola abasajja ababemba Musota okubawangula, tubave mu mugongo. We bayogerera ekigambo ekyo, tubave mu mugongo, okubatabaala oba okubakuba amafumu nga tubava mu mugongo baleme kubalaba, we baatuuma Mugongo. Kati baatuuka ewantu ewamu era ne baleeta amagezi. Ne bagamba abasajja bano obutatuyitamu bwe tutyo Eh. kwagala ffenna kutusaanyaawo tukole akazinga. Tukole akazinga. Ne gye buli eno we bayogerera wayitibwa Kazinga, era bw'ova emugongo odda Kazinga. Ekyoto ky'abasalazi batubalinze ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi guno ogw'ekkumi n'ebiri omwaka 2025 ku Sampro Hotel Erungujja Kitunzi. Omuto okuyingira 500, ate abakulu 20,000. Mujje tubasomese. Abaana abasoma muleete pepa z'olulimi Oluganda oba empapula ze mwagwa, tujja kuba tubaasira. Omusamavu w'amannyo ayasira kasooli. Kale bino n'ebirala twesangeyo.